Minister byobwanga nno nilanga yavunanyizwa kumbiri na masiro ekitiibwa Dr. Wamala Anthony Kaifogo abaddeko okulambula ife byobwangwa nino n'ebyenjawulo mu Buganda abadde agendeddwamu okulaba embeera ebifo bino gye birimu wamu n'okulaba engeri obwakabaka gye bwongera okubikuumamu. Oweekitiibwa Wamala Anthony Kaifogo okulambula ebifo bino amutandikidde mu lubiri lwa Ssekabaka Kiweewa e Masanafu ng'eno mu kulambuzibwa asanze ettaka eriko olubiri luno lyasenzebwako dda bannakigwanyizi ng'ettaka ly'olubiri luno lyali muyikaana mu ttaano kati wetogerera nga wasigalako busammambiro. Oweekitiibwa Wamala bw'avudde eno n'ayolekera mu kifo eky'ebyafaayo ennyo mu Buganda ekyajjinja mawuuni e Maganjo era nga naye alambuziddwayo n'asanga ng'ettaka erisinga obunene lyasenzebwako bannakigwanyizi. Bwati Oweekitiibwa Dr. Wamala Anthony era alambuziddwa n'embuga ya Nalongo Nazibanja ewakuumibwa abalongo ba Buganda ng'eno abakuumayo bamulombojjedde okusoomoozebwa kwe bazze basanga. Muno mukiraba bulungi nga kiriraanye ekibuga. Buli muntu ajja ajjaasa atuukira ku ttaka lino n'akola byalowoozi olw'okuba nti tetulina bukuumi obw'ekibuga kino obusobola okuzizibwa nti osobola okuumira ku mulyango mu kifo kimu. Kabaka Kyabaggu Kabaka atudde ku Namulondo ye musiige wa wano. Naye twetaaga bbugwe. Ebifo bino eby'ennono bwe tunabiteeka ku bbugwe tujja kusobola obbikuuma. Ebiraba tebirina bbugwe bakyala kimpadde kye bava bagenda nga bagenda babigabana ky'ovulaba nga bituweddeko. Oweekitiibwa Dr. Wamala Anthony mu kwogera kw'alaze okutya okw'amaanyi olw'ebifo ebyobuwangwa ne Nono olw'okwesenzaako bannakigwanyizi buli lukya ng'ate babeera bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Embuga yonna kumpi eweddewo. Abantu bazimbye ne bazimba ne ku malaalo. Tulabye ekimbejja wonna waweddewo. Eka ezaali 5-2 batutegeezezza nti kati ziri 10. Wano ewa Kyabaggu we tuli nalyo ettaka lyesenzeddwako abantu ab'enjawulo. Oweekitiibwa Dr. Wamala ono alagidde obwetaavu bwa gavumenti okwongera okuteekesa mu nkola amateeka agakugira ekibbattaka mu Buganda bw'atyo n'asaba abantu okumanya nti ebifo bino biriko bannyini byo. Njagala okuddamu okukubira gavumenti omulala nti amateeka g'ettaka gakole abantu baleme kwesenza ku ttaka nga bwe basanze ate n'abantu baffe bamanye nti ebintu biriko bannyini byo. Ettaka lino lya Buganda lyaffe ng'Abaganda naye n'Abaganda waliwo bitugasiza awamu nabaawo n'ebyaffe eby'obuntu. So omuntu aleme kulowooza nti ekyaffe ekyawamu ate ye asobola okujja n'akyesenzaako nga ye n'akikozesa ebibi eby'obuntu. Oweekitiibwa Wamala era kinoganyiza ng'ettaka okutudde embuga zino bwe liri erya Buganda era ng'embuga zino zonna nkulu nnyo mu Buganda. Embuga zino ze nnono zaffe ze nsibuko zaffe bwe buzaale bwaffe twagala okuzikuuma butiribiri n'okuzirabirira obulungi. Oweekitiibwa Wamala era ano alagidde obwetaavu obw'abantu abakuuma ebifo bino eby'ennono okufaayo ennyo okubisaako obulambe oba obupande okusobola okwanguyiza abalambuzi okubimanya wamu n'ebikolebwako wamu n'okubikuuma nga biyonjo. Bakikuumye nga kifo kiyonjo kirabika bulungi ate ddakiriko ebintu bingi ebyo ebyafaayo ebyetaaga okulambula. Kyambadde mbakubiriza tutwongere okukitereeza oboolyawo n'okukitunda eri bannaffe abalambuzi kuba bw'okitunulira kiriko ebintu ebikulu bingi. Ssaabalangira wa Buganda Godfrey Kikulwe mu kwogera kwagamba nga olulangira wamu n'obwakabaka bwa Buganda nga bwe baakola enteekateeka y'okuddamu okulambula ebifo bino eby'ebyobuwangwa n'ennono era ng'ategeeza ng'ekifo kya jjinja mawuuno nga bwe kibaddeko enkaayana nnyingi okuva mu balangira n'abambejja mu Buganda. Nga tunyweza enkolagana wakati w'ebifo bino okulaba ng'obwakabaka bwa Buganda nga bubadde butambula bulijjo bwongera okulaba nga tugoba bakasaanya abawewaddeyo okulaba ng'ebifo bino bwe tebabiraba mu nnono yaamu obulaba biraba mu byanfuna. Bw'atyo Ssaabalangira Kikulwe agamba nti olulyo olulangira lulina ebyobugagga bingi mu Buganda wabula ng'ekibiremesezza okulaakulana z'enkaayana ezibibaddemu. Okuba nga birambula ebifo bisatu okuvira ddala n'okutuuka mu ifo kino ng'akyali mulangira wano waayita okusaba abalongo bano mayanja bamuwe olukusa okugenda okutuula ku Namulondo era wano wali olutabaalo olw'okubiri olutandika.
omulangira luwangula musajja nsolongono naye yakuma ebifo by'abaana abalongo naye mu kwogera kwa gamba nti baagala okulaba ng'obwakabaka bwa Buganda bukwataganira wamu nabo okulaba nga bongera okukuuma ebifo bino eby'ebyobuwangwa n'ennono nga kw'otadde n'okugobako bannakigwanyizi. Baagala okukisaanyaawo naye kyamukisa mulungi tutandise kati okulaba tuva wano tugenda kutula tulaba eddala kiki ekyetaagisa ennyo okukuuma ekifo kino. Leero mu kulwana entalo nnyingi ennyo tusigazaawo yiika 10 weewaawo. Ekifo ky'ebyobuwangwa ekyajjinya mawuno kyali kuyiika ezisoba 50 nga kati wetwogerera kitudde kuyiika 10 oluvannyuma lw'okukirwanirira ennyo obutasaanawo. Oweekitiibwa Dr. Amala Anthony era yeeyongeddeyo n'alambula n'amasiro ga Ssekabaka Ssuuna II ag'ewamala wamu n'amasiro ga Ssekabaka Kyabaggu ekyebanda mu Busiro nga kaweefube olwaleero okulambula ebifo bino eby'ennono amukomekereza mu masiro g'e Kasubi. Karo Nakibuule, Dewot TV, Amasukulumu.